Abaganda bagera olugero olugamba nti atalukutambulire akusibira y'amenvu. Naye naawe bw'omanya nti kyogendako kiba kyokya osobola okusiba entanda ewerera ddala n'ogenda bulungi nga omanyi nti olugendo lw'engendako luwanvu. Ensonga eziri mu ggwanga bangi bwe bazitunuulira bazirabanga nti ebyo tebitukwatako kubanga si ffe be bakulembera. Naye omuntu wa wansi akulemberwa okunyigirizibwa kwayitamu ssaako n'ebyo ebimunyigiriza bye bimuleetera okuba nti oluusi atunula mu ngeri ey'ekkaaze eyinza okumuleetera okwetamwa ebyo biki ebyogerwako n'ebigenda mu maaso. Kino kye kitundu ekyokusatu ekya Face the Nation nga tutunuulira budget Nathan Sebagala gy'agenda okukubamu endowooza ze nakyo ekyalibadde kikolebwa. Ne budget eno tugijje kale ku mpapula ne mu biwandiiko mwe bagisomedde. Omuntu wa wansi ogenda giganyulwamu otya mu katyabaga k'ebyenfuna kano ke tulimu wakati w'ekirwadde ki COVID-19 nga bangi tebakola abalala bakola. Gavumenti eneesobola okweŋŋanga okutuukiriza ebyo bye yatusuubizizza mu bajeti ya leero. Neyanza nnyo neyanzeege mwami Dean Lubowa Saava naye nange okimanyi ndi Saava mbadde simanyi nzaala mu Mbejja awo obooluganda tuweze kaakati ensonga za bajeti munnayuganda yenna ali eyo oyina okukitegeera nti obukulembeze kintu kikulu nnyo. Era ojja kwesanga nti mu bulamu bwe tuwangaaliramu obwa bulijjo ng'oggyeeko Katonda kubanga ye nnamba emu, omuntu addamu oba addako awo okulaba nga asalawo ku bulamu bwo n'entambuza gy'onaabutambuzaamu ye mukulembezeewo era ye munnabyabufuzi. Lwaki? Era munnabyabufuzi oyo asobolera ddala bulungi nnyo okusalawo oba akwavuwaza oba gaggawaza. Nze simuyinaako buyinza. Bw'omala omulonda n'omuteeka mu bukulembeze tomuyinaako buyinza. Obeera obuyinza bwonna obukutte n'obukola ki? N'obumuwa. Kaakati atandika okukola enjogera y'ennaku zino bwegamba akutegeerera. Ate nga kyakutegeeredde kiina okukolebwako. N'olw'ensonga eyo bwe tubeera twogera ku nsonga za budget tulina okubeera nga tutunuulira ensonga y'obukulembeze. Olumala okutunuulira ensonga y'obukulembeze n'otunuulira omuntu wa wansi akitegeera nti nno obukulembeze kye bukola kye kijja wansi. Yensonga lwaki tulina enkola gye bayita police. Police eseetingibwa mukulembeze era n'eteekebwa mu nkola okusinziira ku kifaananyi ky'obukulembeze. Era lw'enkola eyo yeevaamu ekigambo kino kye tuyita bajeti. Okubalirira. Kati bajeti eno erina okukolebwa mu nkola ey'amateeka ng'aga Uganda buli mwaka. Tulina okusoma bajeti. Era mu nkola ebadde ejja nga yeddiriŋŋana kati kafuuse na kalombolombo ku lunaku lw'okusoma ki bajeti. Nga ntandise okutegeera mu myaka g'2000 awo nga gitandika nzijukira bulungi nnyo nga bagenda okusoma bajeti ewaka nga taata kwolwo agula amanda mapya agasa mu radio n'atugaana bwe babeera bakusoma bajeti ku Lwakubiri bw'agagula ku Sande abagamba gano amanda gange ga bajeti amazima nga n'omwana omuto wa P5 ategeera nti waliyo okusoma bajeti ku Lwokubiri. Era nzijukira bulungi nnyo twayinanga emmwanyi ng'akwata akaleediyo ke n'agenda nako mu mmwanyi naffe n'atuyita okulonda zino ezigwa wansi ng'awuliriza ki bajeti. Kyesi kyajjukira bulungi nnyo oba yasomebwanga mu Luganda oba mu Luzungu naye ng'ate kyenkakasa obulungi taata wange teyasoma. Ekivuunulwa nti bwebeera yasomerwanga mu Luzungu mwabeeranga mu busamare oba obuntu naye bw'amanyi nti kano bakoogera shuga nkategeera bayogera kofi nkategeera. Kakati nga tulambulula bajeti y'omulundi guno gye wabadde gye nabadde amazima saalabyeko nti obudde buno bali mu kusoma ki era abantu balina obunkenke obw'enjawulo bwe baliko okuwulira ki ekifa mu ggwanga mu bajeti yaabwe. Ekyo nno kiraga ebintu bibiri. Ekisooka nti
oba oliawo munnayuganda takyayina bwesigwa mu bisomebwa mu budget oba bwe babisoma mu budget tebikola tebirina we bimuyambira kati naye neyesuulira gwaki gwannagamba nga naye tomunenya nkugambye yeri either takyayina bwesige mu budget oba amanyi ne bwe babikola ne babisoma bulungi tebirina bikola ki biyambira nze nkwadde ekifaananyi ekyaliwo mu biseera nga tukyali bato ne kyennalabye mu kusoma budget ate so y'omwaka guno gwokka naye n'oguwedde ne guli nga ntegeera bulungi n'olw'ensonga eyo bannayuganda bo budget bagitegeera bannayuganda bo budget bamanyi omugaso gwayo ye ate oba bwe babeera bagumanyi budget ekola ogwo omulimu gweyina okukola kati ebyo byonna ebibuuzo nga obyeddamu wewe waviira ddala budget enaagasa budget ekola eki tegase ku ssomero gye nasomera mu secondary o level in fact gye nasomera mu secondary yonna tewaaliyo menu ya mmere bwe musanga akawunga lwe musanze akatogo nga mukuba mu ngalo lwe musanze akawunga ne bwe mukalya weekses ne bwe wamu akatogo omulundi guki ekyo simawuki era tewaaliyo kwekalakasa nakuki n'okumu bwe tugenda ekyambogo nga ngenze ku university waaliyo menu ku lwokubiri kino nekyenyanja amatooke kawunga biki naye twasomerako weekses waliyo okwekalakaasa enkoko yali erina okuliibwanga ku lwokutaano yamala weeks 2 nga tebaleese ki nkoko ne beekalakaasa naye baani abeekalakaasa fe abaava eri nga tuli akawunga taamu nnamba ne tuteekalakaasa naye gye tuzza olw'okuba waliwo menu kati tulina okubanja menu bwetambula kati munnayuganda bw'atategeera kiri mu budget talina wajja kusinziira kubanja kyova olaba kati budget bagiteekamu n'ebintu bingi ng'era tojja kubanja kubanga tewamanya kye bateeka ku menu teyaliiwo kaakati mu budget muno bateekamu ebintu bingi naye olw'okuba bamanyi naffe tetukyabifaako ne bayisaawo buyisa ate omanyi kye bateeka ewammwe nga bayisaawo kyova olaba budget yedda bagisomanga nga batuwa performance nti twasuubira economy omwaka oguwedde okukola n'ebitundu 3 naye kaakati economy yakuze n'ebitundu bimeka 2 era ne bawa ensonga nga basoma budget ebyo tebikyaliwo kati ennaku zino nina budget paper awo ojja giraba bulungi nnyo kati yatandise n'okujuliza emyaka emeka 5 emabega nti mu 2016 economy yakula n'obutundutundu 3 2021 ekuze n'obutundutundu 2 ng'ate budget is an annual document n'ensonga teriiwo ate katulina ensonga eya covid ne batagigamba busanga ki naye mu nkola enteeketeeke y'ebyenfuna ow'ensonga ya covid naye covid ebeera mu level 1 kubanga covid talina manager wa banka bwe yatta kati covid akosa atya business ekitegeeza kiringa ngo bonafuna accident bwe bakutwala ku postmortem ng'ofudde tebagamba nti emmotoka yakusse bagamba nti yafunye blood clot kati blood clot yekutta si mmotoka kati yes covid waali naye olina otuwa kiki covid kye yaleeta ekyakosa ebyenfuna ne bitatambula bitya bulungi kati bw'otupira budget eno nga bagisoma nagyetegereza bulungi nga bagisoma batusomera budget gye bayita exciting bye twagala owulira naye ate tetubikolako naffe analysis okugeza bagambye amasannyalaze generation of power yakula oba yakuze n'ebitundu 27 ku 100 gano agava bujagali wa Nairobi wonna bwe tugatta ebitundu ebyo bwe tugamba nti amasannyalaze geeyongedde fe abaasoma economics tugamba nti no supply bwe yeeyongera nga demand weeri waliwo mukiyita average cost zikka average cost we zikka ekitegeeza ne muntu waffe ayina okonsumminga amasannyalaze agakonsumira kasente kaki kawansi naye amasannyalaze gakomye okweyongera nga ne budget ekiraga
ate ne units payment per unit je komye kola ki okulinya kakati ebyo mu budget bitulina okutunulira analysis era bitulina okubanja kati abakulembeze nga tuli soba ne tugamba amasanyalaze geeyongedde amabibiro tugazibye ku sente ze twewoze ne banja lyaffe liweze bweriti era tutesere mu budget sente bwezi ez'okulisasula naye ate ffe ng'ate tweyongera kunyigirizibwa oba bagatunda bweru ne bandigatunze banditadde eddagala muki mu malwaliro ne bandigatunze bandibadde amasomero ag'amaanyi aga first class gali subsidized nti n'omwana ow'omunaku nga mugezi alikola ki aligendamu ekitegeeza n'omusajja yazaala omwana omugezi ow'eri mu kyalo ne kibeera nga kimuyamba okubeera ng'afunye mu ssente ye yaki ey'ekinaku n'okuwa omusolo gwe n'olw'ensonga eyo budget etandikibwa ddala okulaga nti erimu obunafu era teyamba munnayuganda kati mu ngeri gye bagisomamu engeri gye bagisomamu bakweka ebintu bingi tebaddamu ebibuuzo bingi nabo ne bagibikkirira ku ki kungulu good enough bamanyi teri yagenda babuuza biki olw'ensonga tulina kati omugigi ogutakyetegereza omugigi ogutambula ne baŋŋambye baŋŋambye ababaka ba parliament bagenda tuula enkya n'akimunyisa ekyo naye tomanyi kikigenda batuuza kaakati budget yawe wetandikira okubeera nga ekiitinga munnayuganda bo bano betulonda abatukiikirira wali nga bagisoma ababaka ba parliament n'abalala batugasa okulaba nti balwanira ebyo bye twabatuma kaakati mu Uganda nga tutunulira era budget eno kati ng'ababaka abayingidde mu parliament olwaleero ojja kwesanga nti bashuuminga bwashuumizi budget tosuubira bagyashuuminga nti no bagitwala bagyembula esinga oba kyekigambo ekituufu kubanga budget process etandika mwezi nga gwa 11 ekitegeeza nga parliament ekadde yekola ki yekyaliwo era budget eyisibwa na parliament ki enkadde kati eno parliament empya kati njogera mu case eyakubeera nti tuli mu kukyusa ki gavumenti kubanga singa tubadde mu budget eyokubeera nga mu 2019 oba 2023 kyawukanako kubanga tubeera tuli mu gavumenti yemu awo tubeera tusobola okubeera nga twevaluatinga ababaka kiki bo kye bakoze balukirowoozaako kinga badevelopinga kino naye ojja kwesanga nga mu parliament ng'eno ababaka bangi tebakola ki tebakomawo kubali kati bano bagyashuuminga kati bamala okugyashuuminga bannayuganda nga tulonda ababaka naffe twebuuze tulonda bapolise kubanga ababaka bangi siri mu kubavoola ojja kusanga nabo tebategeera budget kyeki budget yandiyambye eti omuntu wa wansi kaakati olw'okuba tebabitegeera era budget bagitwala nga bwekola ki bweri bo ne basigaza traditional role nti waliyo supplement ne batuula ne bagiyisa kaakati ku budget eno ng'oyongedde ogitunuulira yatemyetemye etya bwe yatemyetemye waliwo kye bayita leading sectors kati leading sector olwa pandemic eno ziri bbiri ku lwange ediwa n'ediwa ey'ebyobulamu n'ey'ebyenjigiriza leading ki sectors olw'ensonga olw'okujja kwa covid kubanga budget kyovola bagikola mwaka etunuulira nnyo ebizibu ebyaŋŋanza ensi mwobwo obudde oba mu biseera ebyo eby'omu maaso by'oprojectinga nti mwaka oguddako wayinza okubaawo kino okusinza ku kino oba kino ekiriwo budget etambule bweti kaakati budget yaffe yali eyina okutunulira nnyo sekita y'ebyobulamu eno yakikozeeko eno nga bw'obuuzizza yakikozeeko nange kankibuuze munnayuganda ne munnaazi eddato yakikozeeko bw'otuuka mu byobulamu byaffe olwa covid eyeeyongedde ojja kwesanga nga ne bukiriniki obutini butandise oteekawo ebitanda okujjanjaba but balina capacity ye ate waliwo agenda okubabuuza oba balina capacity olw'ensonga temutaddeemu na ssente ku inspection
oba ku empowerment kubanga government yandibadde kati etuuse ku level etunuulira ekizimbe kino nga kiriko ka kiriniki naye keesobola oba ka medical center negamba nedda ku lw'obulungi bw'ekifo n'okujjanjaba abatuuze abali mu kitundu kino ennyumba eyo yonna tugipangisiza mukulu akulira eddwaliro aka medical center kano tukuwadde obusobozi buno tuleeta bitanda rent ne bamusasula ebyo byonna byandibadde bikolebwa mu allocation ya budget erimu pandemic tekikoleddwa bw'otunuulira ambulance ezikati ku nguudo ezisinga otambula muganda wange za private MP Gundi yagula ambulance zezitambuza baki abalwadde government ambulance zirwa yo babwe zibeera tezibaddeewo mu budget otaddemu mutemwaki ogugenda okubeera nga gurespondinga kubanga tomanyi covid lwagenda kuggwaawo covid ayinza n'okubeera nga yandibadde blessing ojjukira wano bwe twafuna blessing nga tufunye abatujju abakuba erugogo wano strengtheninga security era police ne police amamotoka ne bagigulira amamotoka amalungi golaba gatandika biseera ebyo okuddawa waggulu ekyageza n'embeera embi ebeerako positive effects naye embeera embi bw'ebeerawo ate era n'otagirespondingako ekitegeeza tulifuna positive effect ne bweriba ebikoze eki ekomyewo eweddewo kakati bwe tugenda mu education abaana babazizza ewaka okyegera muganda wange eri generation namba obukadde nga 10 okuviira ddala ku baana abali mu high school mu universities bonna bali waki naye kimanye nti nno tuyina okubeera nga tuproducinga human resources ezigenda okuyamba okwasaganya ebizibu bye tuyina ng'eggwanga obalowoozezza kikoki budget otaddemu ssente kubanga ebya Uganda waliwo enjawulo wakati w'okuteekamu ssente n'okuzikozesa kakati weesanga ne nga tutandikira ku basic ya allocation kati tunatuuka oba banaazikozesa nazo tebazaallocatinze kubanga bwe baallocatinga ogamba kale tulawo baba naazikozesa naye n'okwallocatinga tebakoze eki era kyanneewunyisiza nnyo okulaba nga mu budget omutemwa munene era gukyagenze mu security yes security ennungi naye ate olwa covid ne lockdown insecurity issues ziri wansi mbuuza lwaki kuba curfew waliyo curfew kakati wabeerawo curfew ekitegeeza security eyina webeera weyambibwako esse wansi namba 2 ensi ezitwetoolodde ku external security nazo ziri mu covid mu lockdown okyegera entambula eri limited obunkenke weebuli naye bukkamu ekyegeze yandyetaaze okubeera ng'odeployinga abasirikale mutwalo buli lunaku ogenda ku deployinga abasirikale 6 oba 12 kati eri excess zandibadde resources zo savings ate noziwa mu sector endala naye era security jempe ekitiibwa era bagiwadde omutemwa ogwa bulijjo bw'ogenda mu sector endala bakikola olw'ensonga nti bakimanyi ssente ezo tezirina accountability bazikozesa nga bwe baagala kyebava baziteeka eyo ennyingi kakati eyo reasoning ey'okubiri mu budget kati ne mu budget eno ngo ekyo ja kijjako after nga tumaze okutematema sectors kati sector ey'okusatu eyandibadde efuna kati agriculture olwa pandemic abantu basobole okulima emmere olw'ensonga bwe bagambye nti nno tulina lockdown abantu mu nnaku 10 temugenda kubeera nga mutambula abantu bangi nnyo baze mu byalo eyandibadde surplus economic surplus eri eggwanga nga Uganda etya nti kati abantu bagenze mu production mu agriculture sector kati ffe obaaba abalowooleza gavumenti bandibadde yessaawa okutandika okupredictinga nti ekitegeeza by December tugenda kubeera tufuna output eyo naye omulimi oyo oba omuntu ono eyadduka mu kyalo n'agenda n'ateekawo omusiri gwa lumondo omusiri gwa muwogo omusiri gw'ennyaanya ffe agenda funamu atya kati kwe kuteeka ssente nnyingi mu agriculture zizimbe ku bukolere eno e Kampala zizimbe ku bukolere Mbalala zizimbe ku bukolere Arua nti omulimi ono bw'anaamala okulima ennyaanya ajja kuzitunda bazikamulemu omubisi tomato sauce ate tumutwale ebweru kati omulimi eyandibadde afuna muyiika y'obukadde 2 afune 8 olaba bwatajja nakudda mu kibuga
abasigalayo olaba bwofunye positive effect ya covid rural urban migration kati efuse urban rural migration olaba economy bwefunamu olwa covid ekitegeeza abantu abo bandi tuwadde bye balimye kati yeyo planning eyandijidde mu budget eno inti no boteka sente nyingi mu agriculture tuzikozese okuwa loan ababagenze mu kyalo tuzikozese okuzimba amaki amakolero oba okuziwa abo ba investors abagendo zimba amakolero agesigamye ku byaki ku byobulimi so that abantu bali banalima emmere yaabwe tujja jigattako muki omutindo bwe tugattako omutindo tubeere nga ate fenafe mu covid tufunyemu nnyo kubanga tujja kuba tuwaaba bali mu nsi eziri mu lockdown tubaguza emmere tubaguza products zaffe nga tuzigaseeko muki omuwendo budget bweto bwe yandibadde ekola ki etambule ya covid kyetaakoze eki kyovudde olaba nkubuuza munnayuganda ali eyo omanyi ekifo kyo mu uganda nga tufundikira omanyi gavumenti kyekulowooleza omanyi we yagala ekuteeke kikyoyina okukola kati bw'otunuulira budget eno bingi nnyo byasomeddwa naye bingi nnyo biraga nti nno tebagisomye kuba nti nno erina kyeyamba munnayuganda naye bagisomye okubeera nti nno ke kalombolombo akayina okukolebwa mu biseera bino tebalina kyakkola olw'ensonga kano ke kasembayo bwe baali nga bali mu budget bagifomalizinga bagamba era kyekyayita twongedde omusolo ku mafuta gwa nusu 12 ekigambo ekyo bwe kyafuluma bannannyini makolero kubanga ogwo omusolo gubeera effective July abatunda amafuta ekiro kyolwo bayongerezaawo amafuta era ne bawa justification nti omusolo gukoze eki gulinnye munnayuganda oyina kyobagaininga olw'ebiwandiiko bino kubanga bino ebiwandiiko bazita national budget ebeera ya ggwanga ekitegeeza naawe ogikola ki ekwatako bulungi nnyo era olina okubuuza ebibuuzo ebyo byendi mu kubuuza olunaku olwaleero ekitegeeza budget tebagisoma nti bagamba nti nno twongeza omusolo ku kino nekino kyekigenda okubeera bajja kwongeza nusu 12 atunda ayongeze enusu mmeka 5 era wabule wamugambako nti gundi ekyokoze si kyekituufu ebyo byonna byebiraga nti nno gavumenti kati gye tulimu eri in fact bagiyita state failure buli kimu kyagiremeredde oba kyagiremerera kubanga tekyayina yafairinga kubanga teyina control over even a small policy teyina na control gamba nti amafuta twagongeza nusu 12 lita ebadde ku 308 mugiteeke ku nusu 308 tekiriiwo kati ekitegeeza state yakolapsinga lwaki ekolapsinga kino kyekisemberayo ddala lwaki yakolapsinga lwaki ne budget esomebwa bweti era netateeka mu nkola ebyo byebatukose eki byebatusomedde weesanga nga abalina okubeera nga baimplementinga policy ate be balina amabizinensi ago ge balina okukolako policy bannabyabufuzi bwe bayingira ebyobusuubuzi abakulembeze baffe bayingira ebyobusuubuzi basuubula mwe bantu kati budget eno bagikolera mu busuubuzi bayongerako budget nusu 10 ku kintu olw'okuba yali mu sukaali olw'okuba yali mu mafuta olw'okuba yali mu ki agikoza nga justification ate ize monopoly nga yongezako nusu 5 kati bannayuganda mulina okukimanya nti nno budget tetugasa oyina kwerwanako nga gwe ate ekisingirayo ddala obubi nti nno bakusuubula lwaki bannabyabufuzi be bannanyini ma bizinensi kati gwe omuntu wa wansi ne budget ne bwenaayita nga nnungi etya togenda kuvuganya nakubeera ng'alina okukwasisa amateeka ate naye avuganya naawe ekitegeeza gwajja kukunyigiriza nnyo ofulume mu bizinensi ogende weeri enkuta n'olw'ensonga eyo mukama wange budget mu bufunze kyekyo kyetuwa nga bannayuganda era nga nkomekkereza bannayuganda manya nti oliwo ku lulwo ng'omuntu budget siiyo budget eriko bannyiniyo era wawulidde nga omukulu ayogera jojjuzi ku was it state of the nation address n'agamba nti emirimu kati ayina n'abantu bayina ojjiwa kitegeeza ki bannayuganda muli bameka abaana b'abagagga abagenda okuweebwa emirimu kubanga mbu yakirabye nti abaana b'abaavu babibbi tebeesigwa
bagenda kubeera bakucumpanya ssente kati awezaki ayagala kuwa abaana b'abagagga balowooza nti bamativu tebalina mulugwa ssente naye muyina kitegeera ti omukulembeze bw'ayogera ekintu ekyo mmwe ate ne musirika busirisi ne mukikolamu comedy ku social media muyina okukitegeera nti nno mmwe baali mu kugamba jjukira singa bwekityo bwe kyali abasingira ddala n'okuviira ddala ku mukulembeze w'eggwanga teyandikwolifaayize wadde okubeera omusomesa mu kiraasiyo. Mwebale nyumba na Uganda, mwebale ddala tusinkane olundi omukama abankumi. Weewaawo program Face the Nation gye tubaddeko olunaku lwa leero ne Nathan Sebagala kansuubire nti byayogedde birina kye bikukyusizzaako mu bwongo bwo. Tokyamuka bukyamusi nti ekyakyogeddeko akoonye nnyo wano oba akomeredde nnyo gundi naye ggwe byakugambye oyina ky'obiraba kye birina kye bikugasaako oba kye bikunyigiriza ng'olina okwerwanako ge makulu agasinga okuba nti gatutuuza wano. Nze Dean Lubo Wasaava ku lwa bannange bonna benkola nabo mu kitongole kino ekya TMC Gano Mazima tusinkana ate n'omulundi omulala mweraba. This is Face the Nation, going behind the story with a fresh perspective.